Game, well, but we 3-0, but 3-0. Now, game to Badembi, Avana Vasambi Urunji, just in T, but since them of maturity. Maturity, ever do team, ever did maturity, the Badinavana Vato. Actually, the Amuja Vasambi will be Oxenzida, Avadeva Kuba Golo Ninji, but could be a Saturn. CCTV nsubira okuva mu kibinja tournament eno nsubira okuva mu kibinja ate nsubira okweyongerayo ko kusinga kawo Manya Mgwa Simon Peter coach Gudu secondary school. Ero tu umude that training zemu kola ka recovery. Okulaba nga twetegekera game yencha, game eri crucial. Tugenda kwanulinga game by game. Dynamic team ya amanyi. Era tujiwe ekitiibwa naye tugenda kujja nga twagala obubonero busatu era abalinzi bali determined okulaba nga tuteekawo performance deserving okufuna obubonero busatu.